السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ mbuziddwa ebibuuzo bingi ku nsonga ya sitira eri wajibu oba eri sunna, ng'abamu bagamba ti okubeera kwa wajibu yaako obw'etteeka omuntu alina kubanga atadde ppini mu nnyindo ye obanga yeewunze feesi ye ataddemu ku bimu ku ziinata w'omukyala n'eryoka efuuka wajibu, nga bagamba oba okubanga mukyala mulungi. Abaffe okukakata kw'abasitira okubeera nga eri wajibu kirina kubeera nga omuntu mulungi, mukyala mulungi amazina kukola bintu ebyo, oba eri wajibu ku mukyala yenna. Naam, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ekisookera ddala okwebikka mu feesi oba abakyala okwebikka sitira okwebikka mu feesi, ekintu ekyo mu Busiraamu okwawukana kuli wano okusookera ddala. Ekyeni ky'omukyala bwereere oba si bwereere, awo wava okwawukana okusookera ddala. Kubanga obwereere bukakatibwako omuntu okububikka, ekyo ffenna tukimanyi. Kitegeeza nti bwe tuba tukkaanyiza nti bwereere kikakatibwako okubikkibwa. Obanga si bwereere wano kati awo tuba tugenda kwawukana. Kati abamanyi awo we baava okwawukana. Allah mu Qur'ani yagamba, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihinna. Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihinna. Allah agamba nabbi, gamba bakyala bo, gamba bawala bo, ne abakyala b'Abasiraamu, abakyala b'abakkiriza beebikke. Wano Allah ali ategeeza ki? Min jalabibihinna, babulire mu jalabibi zaabwe. Kiki yali ategeeza wano? Mu bufunze abasalasala lagagaziya kubanga mangu, abamufassirina bayawukana, naye buli omu ambayita ebigambo byabwe bingi, naye Abdul Wahidi Al-Wahidi yagamba bamufassirina abasinga obungi bagamba Allah ali ategeeza nti beebikke bonna n'ebyenyi byabwe, balekewo ainun wahid, eriiso limu, era nga kyekigambo kya Ibn Abbas. Ate ngo Ibn Abbas ffenna tumumanyi bulungi, ye tarjamani al-Qur'an, ye muntu asinga okuvunula Qur'an. Kati Allah yewatwa yagamba Allah kyali ategeeza. Abamu ne bagamba aya agamba yebikka lekewo ekyenyi n'ekibatu. Kitegedde aya bwetyo. Aya endala Allah yagamba wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Abakyala bano teboolese ebyokwewunda byabwe okuggyako ebyeyolese. Bono bayawukanamu. Era Ibn Abbas ekimu ku kigambo kyasooka okwogera wano yagamba balekewo ekyenyi n'ekibatu, ate oluvannyuma n'akyusa n'agenda ku kiri ekisoose. Kitegedde. Kati abamu ne bagamba balekewo kyenda bibatu, abamu ne bagamba balekewo ebyokwewunda by'okungulu nga z'engoye, kuba n'engoye biba byakwewunda bya mukyala. Kale ne baawukana mu njawukana ya tafasiri enjawulo ez'enjawulo. Naye kisababu lwaki Allah yassa aya eyo, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika. Batugamba Sudi yatugamba nti Sudi yatugamba ensonga yaviirako Allah okussa aya eyo kyali nti al-fusaq, aboononefu baali bataayiza abakyala ekiro ne bababonyaabonya oba ne baagala okubakolako ebyobwemu. Kati Allah n'abassa aya eyo beebikke, abakyala abalongoofu basobole okwawukana ku bakyala abatali balongoofu, n'agamba beebikke. Kati aya bwe batyo amanyi ne baginyonyola bwe batyo. Olwa tugenze mu madhhabu ana nagwo amanyi bayawukana. Abamu bagamba kikakata omukyala okwebikka sitira, okwebikka mu maaso. Abamu ne bagamba tekikakata nga Shafi'i. N'agamba ekawo kyenyina bibatu, waye agamba si bwereere. Naye n'agamba we tuba tutidde ebikemo yebikke, we tuba tutidde nti omukyala ono okwebikulako ekyenyi kigenda kuleeta obwononefu, akola atya? Yebikke. Olw'okuba ntutidde nkiyinza oleeta obwononefu, kati aba alina okwebikka. Kaka kitegeeza nti ogattagatta akaseera kano omukyala alina okwebikka mu maaso, ogattagatta obujulizi, kubanga teri kisinze kuleeta bikke mu ssaawa zino ng'abakyala. Bakemye nnyo abasajja
kyoba abantu obwenzi bususse kwanti obwenzi bukoze ki obwenzi bususse ye lwaki oyagala olekawo feesi tukubuuza lwaki oyagala ogirekawo kiki ennyo oyagala giragane lwaki oyagala ogirekawo feesi kati ithan badi wa Allah ekigambo kya sitira okwebikka mu maaso buli we tutya ebikemu ekyo amanyi bonna bakyegattirako kasita tuba nga tutidde ebikemu bonna bakyegattirako kyaba alina okwebikka mu maaso aleme kusansanya boonoonefu nakukema basajja nabavubuka kakati mu bufunze kino kye bagamba bwe simanyi omulungi ayeebikka omubi teyeebikka ekyo si kituufu kubanga mu nsi tetulinamu mukyala mulungi na mubi tetulinamu mukyala nti mulungi ate tetulinamu mukyala mubi wabula kisinziira ku muntu osobola osanga omukyala nga mulungi gwe ngolaba mulungi naye ate ye omulala nalabanga mubi ate olina alabanga mulungi ate nze nendabanga mubi kati mulimu mukyala mulungi oba muki oba mubi kati bebyamu bonna mu kwebikka abakyala bebamu oba yeewunze oba teyeewunze kubanga teri kyakwewunda kya mukyala kisinga nga kyenyi bino mpeta bikipini kwesiga kopagalo simanyi biki byonna ebyo bigoberera bugoberezi naye ekyokwewunda ky'omusaala ekisinga kyekyenyi kati ekyokwewunda kye ekisinga wakiba nga akiyisizza bweru tolaba kiba tekijja mulimu abamu abagamba nti ogamba omukyala okwebikka mu maaso muba mumazeeko eddembe ery'obuntu ate omuntu alina hurriya alina eddembe alina omuntu alina okuba n'eddembe gali omukyala yebikka mu maaso muba mumazeeko eddembe erye tuba tetumumazeeko ddembe wabula ekintu ekyebbeeyi okisabika si bwe kiri ekintu kyonna ekintu kyo nga kyebbeeyi oba akagula essimu nga ya bbeeyi ate nga okyali mpya okyajagala nnyo okigulira kava noteekako screen guard gwe ganda ogisabika lwaki oba ogisabika lwaki ebintu babitundira mu mabokisi kubanga ekintu ekyebbeeyi bakisabika si buli omu kyaba alina okukiraba kintu kya bbeeyi ate omukyala wa bbeeyi teri ddiini yasinga kugulumiza mukyala nga ddiini ya busiraamu yamugulumiza mukyala wa bbeeyi kati ensonga tekuba kumumalako ddembe lye wabula kuba kumuwa kitiibwa kye kansubire nti bitegeerekese mu bufunze biidhnillahi tabaraka wataala سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين